waliwo omusigundi mu mukwano gw'omupiira bulagumuwanga bamujja kuba pulezidenti okoze otya? Bamutadde mutamuhawusa arresti nze n'ebifa ebyobufuzi nensuka nembiwumula naye ate amangu ago nza mu njiri naye ate amangu ago obote atuuse ezambia nayagamba nayagala akole presidential policy commission nga ffe tuwa amagezi ani obote kikyanakola olwo mwaliku obote wanu obote tuyaitanaobote bamaze omugobera ddala bamaze okumugobera ddala naye neewuunya kubanga lwebiseera wenagendera basisiri ogwa bali bamuyagenda kwogera ku adressi nga commonwealthbanyanyi bulaaya nze ndi muamireka bamumye visa bampisa okugenda wa e london okwogerera obubi movement mu biseera ebyaffe kankubuulira ekikulu abantu boogera corruption mu biseera ebyaffe mu biseera byobote one obote two tubadde mu tawuni eyo mu parliament nga tuwegeya mwami waliwo omwami otunu etunu yaliko minisita wa housing nemugamba naye omulako otya emyaka etaano nga tufuna nyumba muki mu kampala ffe enfuga yaffe yalinga ba civil servants nga onobba kiye okusooka ebintu byaliwo kyakubiri obote yali mukambwe nnyo ku nsonga nekigambo corruption kiyingiddewo obuyingizi tekyaliko mu gavumenti yaffe nkyogenze n'ograbing olina ekintu kyokutte kale kiriyo nzikyukira twalinaokuga lwasembayo ku obote two bali fort portland lwali tololen ne bagaba mwami lwanyalala oyo yali minisa yali akoze olukuŋŋaana olwo nga batadde mu buvunanyizibwa ne bagaba biya n'atamala commission of inquiry yaliwo nga yamaanyi nnyo okutuulwa okubuuza lwaki abantu tebafunye biya amala obote yanywanga lwaggulo naye nga emisana tumusanga tekisoboka busobozi naye ngaakugamba nti emisana wabanga okoze olweggulu nyweyoako kipa ka biya kamu naye nga tayinza kunywa misana era netiimu ye bwetu byali ekola ate era timwali babbi ate nekyala nga bwenatugezeza nti obote yalina ekizibu nti amagye kumpi tigaali gage abasajja ku road block besanga nga bebaagala fe twali tugenda wa david otojok tuli lango abantu bafe bayimba upc tebatuteeka ku luguudo nebagamba muteeka emitwe wansi lwakubanga nti empisa mu magye kukwasa empisa mu magye tekyaliyo yemutawaana obote ku bululwes omusajja ali mulango abalango balimu engeri y'abantu ntu bwe bati kubanga wanibwagende eruweero abaganda bawasa abalango n'abalango bawasa abaganda naye kyekwalina nnyo ye nga pulezidenti nti alina effujju lyataddewo kyoba mugende mukole bwe muti okujja kubi nebyaki ebyokugira mu buganda eruweero emitawaano egyali eruweero gimanyi okujjawo obwakabaka ebyo byebintu ate nabyo obanga obibalirira totunula luuyi lumu kubangaasi bwagidde nnyo naye kyekugamba yali nsobi wano mu buganda nodda omuganda okugamba nti muteesa akkirize okubeera pulezidenti kubanga pulezidenti byali bya politics wadde ebungereza ojja kusanga ba queen tojja kumusanga nga queen oba prince ani ono mutabani we kyayingidde mu byofuzi kaati ensobi yagenda awo abawo amagezi emmengo tebakyegendereza nti ebya politics birekere abaki abebufuzi njagala tutegeeragane nomuntu waffe atulaba kubukedde essaawa eno gwogamba yali nsobi y'abaganda okuwagira kabaka yesimbewo kubwa pulezidenti ati yesimbawo obote yamuyita bwizi basooka kukubaka kyabazinga abantu nebakiwakanya nga kyokke katugende bwani wakabaka muteesa tuyambye okuyinga ku ntebe tumwoya ekifo era abantu bagamba kisimanyi oba kituufu asi kituufu nti obote bwe yalaba nga muteesa alayidde ngaakutta ebayibuli nagamba kyobuganda buwedde anti twakkiriza kabaka okuyinga mu byobufuzi ndowooza yali nsobi naye
tiwali asonyiwa obute ekintu ekyakolebwa okusindika Idi Amin okukuba olubiri abantu ne bafa engeri bw'osoma sitole Kabaka engeri Mutesa engeri gyava wano okutuuka e Bungereza ekukwasa ennaku n'owula nga namaziga gakakujja amaziga gakuze n'ennaku ennyingi eyo yensonga lwaki ate wegatta ku obote atobeera mu kintu mu UPC anti kakati amangi ge wali okaaba anti tukomyegaba nakubuulidde nsayaga kuyinga mu byabufuzi tutuuse moshi batulonze tutuuse omaze okuyingira kali maze okuyingira obufuta akomawowa ebushenya akomawo wano onova ate ono dduka ate odeyo mu exile naye nga amaziga gago ku mwoyo wali okyagayina gali ogwa kubagirawo obwakabaka oyingira ebyobufuzi byobote yes era akatabu kange aka ka distant grief abantu bagamba nti hawa wandika binyuka obote niŋŋamba obuta agenda kutegeera lwaki nawandiika ebintu bino era bigwale weyubudde ovudde mu UPC oyingidde movement kino okikola otyo kyokubeera gwe ngaokyuka nga nawolovu gavumenti ejja gyogenda nayo ekyomukisa omulungi nti mu movement saali bwenagendayo saaliyonzeka kubanga ali abali mu movement abali muki abali mu UPC nga ne pulezidenti yoli Kaguta Museveni omutaddeko naye yali abaddeko muki yali abaddeko mu UPC bwensanga bakuteesa abali bwetwali nabo mu paalamenti nolwekyo erisiriyo ng'omugenyi ennyo kubanga nsangayo banna bifaayo nabo kakati tugambe ku ssaawa ya leero deputy speaker Jacob Olanya yali mu UPC kakati ali mu movement kumpi kati ba UPC bagenzi bavaayo nnyo buko kubanga weegulo noza ekyo kyali kyekikonge ekyali kigyaki ekisembyeyo nakyo bwe kivaayo bwensangayo basisiriyo ogwawo eri bwensangayo ba Ben Wacha nga bali mu paalamenti nokubone nga bali mu movement olwekyo mba sigenze wala nnyo tugenze kubanga politics fana agenza akyuka bugenda singa ogeraageranya wano mu East Africa noza fo tusinza namba yaba presidency mumvinga okulonda okwaddako mu lukumi mulwe bwemala kuya movement bwenesimbawo mu kyenda mu mukaaga osaayitamu n'ebiseera ebyo abaali bakyajjukira enfuga bali bajjukira maziga naye mukyaya mukwaya jati mukwaya nannengera mangu nampita okubeera chairmani National Council for Children nimalayo emyaka gyange etaano kati mu bbiri gumu bwensayo Bugerere ekayunga Ntenjeru South twesimbyewo ne Tom yaliko nemuwangula nenzija mu paalamenti emyaka gyange etaano nejugwako butuddayo mu primaries nesiitamu nekinyamba okulowooza ennyo mu bitundu gyenazaalibwa kubanga e Bugerere taata wange yagendayo nga ndi mukulu obuzaale bwange n'obukojja biri mukyaggwe muno abantu bagamba mbu wesimbawo abantu nga bakyajjukira amaziga ga UPC ge mwabayisaamu era tebaakuwa kalulu naye nga bwobimanyi bino ebyoggaba obululu wali tofunyika wali obawaddeyo obukoko tebananga abantu mutwale buno omugire nga bakulaga wano reverandi waffe Ssempaanyi naye akalulu ne batakakuwa era mbu tewafunawo ne walondera gwe wennyini wafunamu akalulu kamu kaalikako wadde mukyala bwobusungu ne bukukwata nembawo obukoko bwange ne mutampa kalulu nekeera n'obunoni bakulimba wenagabira obukoko yekyenda mu omukaaga nesiitamu mbajjako mbutwalaba naye bwensayo mu bbiri gumu bannonda kubanga ffe mu UPC titwakula biki titwakula mitawaana mu bantu titwakola ate singala gyaliko omusaayi baali nnonze era singala aliko omusaayi saali ze Bugerere kumpi nawanu saali kumyewo
ne abantu basima era basima kubanga naje bwe nabana bange binalabiranga wana bafika foundation bajja kukukolera campaign tubembede muzi campaign mu politics nga management yange wano nafu emitu yakwe kukwasa omukyala kati watufu tuna wana ekyuma ekyaluzo bukoko buli lwa kuna buli lwa baraza tufunye obukoko kati mukyala wange yali ku mulimu guno ogw'obukoko tufulumya obukoko bwano bw'olunaku olumu abantu babutwala Masaka Bujinja wate okusinga futukuza ba agents abajja wano obukoko ate ne bagenda ne baguzaako bannaabwe naye kyo kino kimaze wano ebbanga then kumpi okuva mu 19 kinaana mu mukaaga nafuna natwaluza obukoko. Kajada miaka ya 80 mwami wange yali best friend wa tata wange nga kwagamba ajanyeka ngajanga anko ngajanga best friend wa tata wange. Tata wange yali mwami nyo wa UPC bamitanga BLK Mwonge yabiranga chabazale yo so mwami sempanje yanda bila amazokulaba kiye kyadirira boyanda ba nali mwana muto nga ye mukuru kate myaka wajaita tata wange nafa naye natusigalanga tucha communicatinga nafuna problems mu bufumbo bwe ne baukana na mchala na propose ngo kumpasa nokiriza tena ukiriza na yote nayi nti abantu bagamba mbu obavaako enjawukananza mukyala mwami sempanje temukyala wo oli omukulu abo balimba ekituufu ki si kituufu balina problems zaabwe endala zisobola kwogera kati era nze mu kujja kwange baali baayawukana dda ne reverend ono yagiranga ewa taatawo yali akyali mufumbo olaba bwakwegomba Sirosa nti yanegomba kuba nali mwana muto. Kati wamaze okujja obufumbo obusanze otya? Obufumbo bubadde si bubi olw'okuba nga mukwasa Mukama. Nafuna omwami nga mulokole amanyi Mukama. Nange nemba nga amanyi Mukama. Kwegamba buli kimu kyonna nemba nga nkikwasa Katonda. Kakati nno waliwo omujja wange ali mu America. Oyo baali nabo baayawukana dda. Yali mukyala wa mpeta nababeerawo ne mujja wange owa wano mu Uganda oyo ye baayawukana after 1 year naalyo kampusa kati wano w'omwaka ogumu oyo yali obuzibu oyo w'omwaka ogumu yali obuzibu osobola otya okuwangula munabufumba bulimu bajja nabajja tebuba nawangula kubanga mukyala mukulu yali mulungi erinze kubanga ye yali yayawukana dda n'omwami olwa problems ze saamanya nampa natuwa go ahead natuwa n'ebbaluwa eyatukkiriza okubanga basobola okutugatta owokubiri obufumbo tebwali butukuvu mwami Kefa Sempanje muntu wa kisa muntu ayagaliza ate muntu ayamba ndabanga wenamusangira si waali tukoze ebintu bingi era tudevelopinze nnyo n'olwekyo nkubiriza abakyala bonna abali eyo bawala bato bakyala bakulu kwegamba babeere nga bakola nga batetenkanya nga nze bwe nkola nasanga omwami wange nga alina projekiti eno ey'enkoko naye nga tetambula bulungi ne njiyimiriramu netutandika okumaketinga enkoko netutandika okulunda enkoko myaka kati 9 projekiti ekyagenda mu maaso era ndi musanyufu nti ninake neekoledde mukwano gwange Kasirye gwange kubanga nakulaba nga omuintervyuinga ku muntu w'abantu naye bwe yali ngaakyali nga LC5 emubende
yananga tractors kati nga bwogenda yo ajukwazika gwe noti kama mafuta nekulimira nzibwe nagenda yo yangamba nsingaboze olimemba parliament nja kuwa tractor ntekemu ne amafuta otuonye police wa baganda ntomanyika siliye bwayogera nangamba nti abaganda bali mu parliament bakube balekana omunyakola ali mu parliament yasirise naye kasirisako abala amataka avudde ku ki kufaamu ye abala bente zaguzeki zazadde abala amatoke gavudde ekyingiza e Kampala enkuta z'amatoke mmeka obumonde abijanjalo kubanga batasa okukola kale kyembanga manshi nafa abaganda kalinza mu kigambo kya kasire gwanga tuyige okwekolera nze mbadde mwamire kumala ebbanga omwami kagenda mu politics sikufunayo sente ekimuntu alyo sente z'amaze okuzikola agenda kubamba bamutegereko nti naye waali oba waliwo polisi zaagala kama zita mu kiyi mu government naye nga tagenze mu government kugenda kuba kunyigiza bantu abeeyo kafuna kubanga ekyo ewaabwe tekiriyo nze nafuna twadiridde politics waffe ekitwalayo ekikulu kulaba services zituse zitya ku bantu abatuwanda.